Mbakulisayo nyo nembe wazo kubanga mchali nange. Tuchali kunsonga za Rose ne Noelin. Bamama babiri, omwana omu. Teweda mila mkwano, tuwabango inacho ya galo kutesa. Osogena musimu yo mu messages. Wandike chigambo tasa, osindike kumunana, satu satu munana. Oba osogena ku page ya Fiatasa Makago ku Facebook. Nobanga otesa. Tuja kubanga chiteso cho. Tuchifuna songa na mwe batesiza ku YouTube. Na mwe bilozo vya mwe. Tubianiliza. Tena aba WhatsApp. Namwe ebirozo bya mwe tujja kubanga tubifuna katugende maso. Kakati yeri je mwage na kumsaibia ako mawa. Kumsaiba tugamba nti bage abakomyawo dizati siba tugamba ne batugamba nti omusaayi ebivuddemu gwetaagisa kuddamu naye nga gwetaagisa kutwala South Africa. Batugamba okunoonya sente tuddeyo. Ate ninda ku ebyo gwe ani yabikugamba ebyo polisi neroz nayo we bamugamba bwe batyo byakomawo ebyakomawo batugamba bagenda kutuddamu tunonye sente batuddemu oba si kyekyo tugumiikirize bagire bajje batufunye ekiseera batutwale mu government ne mbagamba nze si kyalina sente kakati okuvale baba jjako lulio musayi polisi yaba jjako musayi baba abatwala eri mu laboratory twagenda mu laboratory e Kampala kati nhubwe bwe bali bakugamba ebyo mbuno omusayi gwetaga kutwala South Africa na buli ya Rose yaliwo fena buli omu yaliyo lulwe nze nabangambira ku simu gwani yakugambira ku simu wa polisi bamwitani sijukira linyali yo omukyala yabatwala madamu Alice Madamu Alice yakubira nakugamba. Yakugamba mbuno bya kubira ne mubuza tujeddi tugende tulabe ebyo musa. Nangamba ebyo ebintu byamwe byetaaga genda South Africa. Batugamba musa igwagala kutwala South Africa muno wano tewaliwo nakanye ebimu bya bulamu. Ne mugamba kyenva mugamba tikijja kutwala bbanga ki ate nga ne luli mwatukebera mutugamba nti ebyuma byali bibulamu nga te babireeta. Kati ekyo ne sikimanya nangamba techo tekifaako gwe oyina kugumiikiriza era nanziramu nangamba n'omwana ali mu kusoma bamutwala mu gavumenti ali mu kusoma bamuwandiisa kakati omwana gwe wasemba ddyo mulabako wadde ng'ogendayo n'omulabako omwana asiddanga mu mulabo okuva lwe twava ku musaayi nagendayo okumulaba ng'ennaku z'omwezi 29 ogwo omwaka oguwedde omwezi ogwokubiri natuukayo omukyala teyandaga mwana yangamba mwena tewali akkirizibwa kuddamu kulaba ku mwana naye omwana ali bulungi kyekintu kye yangamba ne mugamba nakkiriza nti anti ali bulungi nze nga simulabye nangamba ati genda ogume ebyo bwe bityo bwe bibeera ate nga sse twali tugenda eri ku musaayi twali tuvaayo okusinziira twabuuza omusajja omusawo oli eyatuggyako omusaayi ntumubuuza ntumugamba okusinziira ku kiseera kino kye mutuwadde nga kinene tukkirizibwa okujja okulaba ku mwana n'atugamba ye muba baddembe era natambula ne ngenda sirina kye nafuna mwana netambula ate nga ntambudde gye nva wala transport yagenze teyansaasirako wadde okunga nti omwana wuuno okay mpozi ogambye nti nno wamala okulaba omwana ono eri ku ssomero taata w'omwana mpozi wamugambako tata omwana mwami wo wambulira nti ku ssomero sanzeyo omwana afaanana ababo namugamba nagenda omugamba ate nga naye yamulabye naye n'abiŋŋamba nga naye yamulabye mpozi awe mwatandikira okunoonya era bwe yaŋŋamba naŋŋamba totawana nakumalayo omwana nze nakusoosa okumulaba okay kaka singa omusaayi singa gw'osobola okukiziganya nono omukyala ne mukkiriza eri gye mwakolera omusaayi mubisazeemu programu ya Taasa Makage batwale babaddemu babajjeko omusaayi ebintu bino bifulume mangu tetusinga okwagala wangi ffe twagala mazima ebintu tumanye kubanga bituliiridde obudde buwanvu ate tuwulira nti naffe tetulina busobozi bwonna okay. Kati singa tusanga nga ddala omwana ono ye mwanawo ogenda kuvunaana ddwaliro ogenda kuvunaana mukyalo ono ogenda kuvunaana gavumenti ogenda kuvunaana ani sina gwe ngenda kuvunaana kikyo oyagala nga tuzudde nti omwana ono owuwo nze sirina kye nsuubira kukola oyagala bwagazi bakuwa omwanawo wetambuli ogende mpozi omukyala anone owuwe amunonewa waka waje twamuziika ate kati bwabanga naye si wuwe
Ate bwanaba si uwe nanyini yana mtu ateka towuwa abeera ludda awo ye bwanaba nga wange era oli abeera yewuwe kubanga bwe twawaanyisiganye. Ate kati abawaanyi era abeera wuwe. Mmanyi nti ensi yonna yonna mu nsi yonna bategedde ensonga zammwe ensi mugenda gifeesinga muti. Ate tule tulina kyakuddamu. Nze ate mba nnaakola ki si musango nti nnina musango nze nnoonya. Awo mu ndowooza yolowooza ani aba yawabyani? Awo kiba ku basawo. Oluvannyuma lwa buli omu okwogera saidi ye n'atunnyonnyola olugendo lw'omwana ayogerwako mu nsonga zino lwatandikira wa, nfunye omukisa okusisinkanya abakyala bano bombi nga mbali mu makati ng'era bwe mundaba. Abakyala bano waliwo buli omu byayogera nga munne taliiwo kati nga njagala buli omu tubikakase nga munne waali kugamba tufune to understand better, tubitegeere bulungi tubinnyonnyoke. Nti lwaki ono ayogera bw'ati, ono akyogerako kikyali kitya. Ensonga ezisinga ddala obukulu ng'enza okuyingira mu nsonga zino nga poliisi yazitambuzaako, abantu bano ne bagenda ku Government Analytical Laboratory ne babaggyako omusaayi omwaka oguwedde mu December. Tuli mu gwakusatu, ebyava mu musaayi tebinnadda. Ono agamba poliisi yamugamba alina poliisi bye yamugamba ebikwatagana ne ku results ezo. Noono naye alina poliisi bye yamugamba. Kati njagala tubigatte tulabe ki ekituufu ate program TASA Makago etandikirawo olugendo lw'okulaba nti etambuza DNA. Abakyala bano buli omu afuna obwenkanya oluvannyuma lwa byonna omwana addire maama we omutuufu. Rose, tugende straight ku nga babaggyeko omusaayi. Omukyala probation office ali mu nsonga zammwe. Yakugamba nti lwaki ebyomusaayi biruddeyo? Yangamba nti eddagala erikebera DNA tebalirina. N'olwekyo nti nfuneyo ku bibiina bya nnakyewa bituyambe. Naye bwe neesiga gavumenti tamanyidde lwe nafuna ddagala. Oba mwaka gujja obadde tajja kunsuubiza nti ngumire wano. Kale bwe ekyokunsuubiza kyamubula. Nangamba nti nfuneyo ab'ebibiina bya nnakyewa bituyambe. Sobola okukebera DNA yesobola okuvaayo okudda. Ebyo bwe yabikugamba Noelin yaliwo, yabigambira ku poliisi, yabigambira ku ssimu? Yabigambira ku poliisi nga ngenza okweripooti nga kubambadde ngenda oluvannyuma lwa nnaku musanvu. Naye bwe natuukayo ne munnyonnyola ne mubuuza ebyomusaayi biri bitya. Nangamba ebyomusaayi wabula sibitegeera bulungi kati kono nangamba ddayo ojja kukomawo mu gwokusatu nga gutandika. Ogwo nali ngenzeyo nga 27 ogwokubiri. Kaakati bwe naddayo ne mubuuza ku ekyo era nanziramu ekintu kimu ne simatira twegendewo omwami omulala gwe sijjukira bulungi erinnyo. Abeera wa? Abeera Masaka mu poliisi. Aluwa Senkumbi oba Semanda? Semanda oli namba 2 mu namba 2 oyo bamuyita district CID officer. Ne ngendayo bwe natuukayo nayita oyo madamu Alice eyali akola ku musango gwaffe. Madamu Alice najja ne fayiro ne bazibikula bombi nalaba bajjamu ennabanga bwe bakuba bwe bamala ne bagamba kye kituufu mukazi kiyagambye nti eddagala erikebera DNA teririiyo kye kituufu nakulifuna naye kati awo munoonye ku bibiina bisobola okubayamba ne mbabuuza bibiina ki tebibiina byonnakyewa gyebiri nangamba genda olabe madamu Nyakato ng'asindika nze genda olabe madamu Nyakato ajje akubira oli omukazi ajja abatuuze mu nsonga mulabe ekiddako. Nengeza kunoonya madamu Nyakato saasobola kumufuna. Ono ye Rose. Rose ono yali abeera n'omwana ayogerwako n'amala amusange. So kakati olw'okuba nti ono yasanga omwana ng'ate ono yabeera naye poliisi ne wabaawo ono ne bamususpectinga okuba nti nno yali. Paka nga bazudde nti omwana teyamubba n'abeera ku police bond paka lwe balizuula naye nga yabeerawo ngaali suspect nti kyandibanga omwana yamubba era abadde nga yereportinga ku police buli luvannyuma lwa nnaku musanvu abadde ku police bond. Noelin, poliisi yakugamba etya ku bikwatagana n'omusaayi gwe baabajjako? Poliisi yangamba tunoonye sente bagenda tuongeya bagenda tutwala safi safi ku musaayi bagenda gutwala safi safi kaje bagenda ogukebere. Ebyo ng'ani abikugamba? Madamu Alice. Yabikugamba ng'ogenze ku poliisi ku ssimu mu maaso ga Rose yabigamba atya wa? Nze nakuba essimu nga mmubuuza nga ndaba ebiro biweddeyo nga njagala kumanya kituufu. Bw'atyo bwe yanziramu n'angamba nti era mulina kugumiikiriza ebbanga lyonna ne mmubuuza tugenda kugumiikiriza ddi nga ne luli mwatugamba nti waaliwo ebyali bibula kukebeza omusaayi ne mutugamba mugenda kijja safi safirika
nanziramu nangamba government bwetyo bwebeera. Kati oluvannyuma lwa byonna kyavanziramu nangamba nti n'omwana yennyini twamutwala dda ku ssomero. Ne mugamba nti omwana yagenda ku ssomero ku sayidi ki? Nangamba nti ku sayidi ya government. Government yemulina. Kati kyenva mugamba nti okusinziira ku biseera ebyo ebinene bwe bityo nga tewali alaba mwana, tugenda kufuna bumativu ki okumanya nti omwana waali? Era nze nga nze nnyini wano wendi mbadde sirina bumativu na bumu nti omwana be bamulina. Program Tasa Makago olwaleero tetugenda kusukkawo. Mbagala nnyo n'embeebaza. Mwongere okuteesa NGOs eziri eyo nga musobola okubaka engeje muyambako mutuyambe government. Wambanga, you can give this sample a priority. Reagents nezituka ne baba nti gundi zino bazikebera mangu nnyo. Please, that would be the best option maybe. So, tubadde tusababe kikwatako mutuyambe. Imagine ng'omwana wo tomulina gwe ali eyo. Tomanyi bw'alya, tomanyi bw'asula, tomanyi kyaliko, naye ng'omanyi she's somewhere in a baby's home. Si lwakuba nti wakyagala, wabula lwakuba nti embeera yakukaka. Mbaga nnyo mwongere okuteesa ne neebaza ttiimu yange gye nkola nayo nga producer ye Philip Mwesigwa, so ng'ate abadde ku kamera ye Faruk, manager James Serunkuma, senior producer Robert Simakula, so ng'ate mu ngeri y'enjawulo n'abo abakutuusako ekifaananyi mu ddiro lyawo w'okirabira n'okinyumirwa ye Wajid wamu ne Mahad nga be bali ku Tricaster. Mbagala nnyo mikwano gyange ne mbebaza okuba nga mutunula paka ssaawa eno mmwe abawana e Uganda batanvaako ne mulinda ne musumagira naye ne musigalawo. And you my fans abagoberera ku YouTube, mbagala nnyo, thank you so much. Mwebale kunjagala, mwebale kwaga program Tasa Makago mu ngeri y'enjawulo. Njagala okutumira abali mu Australia, thank you so much for watching. Obubaka nabulabye ekitundu kyakubiri. Ensonga zino mpanvu ddala, waliyo ekitundu ekyokusatu tukyalwa nabwe zingirira okubatuusaako ebyava mu musaayi. Nga sinabagenda, bino bye tugenda okulaba mu kitundu kyaffe ekijja. Ensonga lwaki tulowooza nti waffe omwana waffe atufaanana. Ate n'omukazi oli omukyalo oli yava wano ng'ali lubuto, ate mu kuvaayo era yannyumya nti naye nziiso oli omwana naye omutima gwange tegwasiima bulungi, omwana teyali wange. Embuuza nnyabo, lwaki ebintu bino biruddewo nnyo bwe bityo? Anti poliisi yamwe badde ebitambuzi.